السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وسلم ومن تبعهم بإحسانه إلى يوم الدين. atenderezebwa ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala atukoledde enteekateeka eno netubaako nekyetwejjukanya mu ddiini sa Allah abeere nga akkiriza okwejjukanywa kwaffe kwe kugenda okwejjukanya ku dakiika nga 2 oba dakiika nga 3. ngenda kujjukiza kiko kyetuyita shiriki kyengenda okusomesaako katono. Shiriki alina two types. There are two types of shiriki. Shiriki asooka tumuyita shiriki omunene, ate type ey'okuli ye shiriki omutono. Naye nga shiriki omunene singa obeera omukozi obusiraamu byonna emirimu gye wakola mu busiraamu Allah agisazaamu, ate obeera okoze shiriki omutono omulimu gw'obeera okoze mu kaseera ako Allah gwasazaamu. Ekyokulabirako oba mathalani shiriki omunene okugatta ku Allah nga wonaagenda ati mu ssabo n'ogenda wa sheekh gundi akumalira ebizibu byo, nga wonaagenda ogenda n'oyabya olumbe oba n'ofuwa emmiini oba n'osalira enkoko ku tanuulu, simanyanga nti tanuulu ejje bulungi, oshiriki omunene. Era obusiraamu buviiramu ddala awo, wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa huwa wa in yamsaska bikhairin fahuwa ala kulli shay'in qadir. Allah senga aba aleese embeera embi yasobola ogizzaayo yekka, ate era wabeera aleese ekirungi yekka yayinza okikuggyako. Nawe ekituuka sitogende wa sheekhe nti akuggyako ebizibu byo, yena obeera okoze shiriki. Era obusiraamu obeera obuvuddemu, sinakyokka naye emirimu gyonna gye wakola Allah abeera gisazaamu. Kuba yatugamba mu surati Furqan aya 23, wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Allah agenda kudda ku mirimu gye baakola ku nsi emirungi agifuulenga enfuufu efumukira mu bbanga. Lwaki? baali si basiraamu. Kasita okola shiriki n'ogenda omuntu akusabira akuggyeko ebizibu atali Allah, obeera okoze shiriki omunene, era obusiraamu obeera obuvuddemu. Shiriki owokubiri eshiriki omutono kye tuyita riya, obufunze. Okukola omulimu nga okola ku kabanda be bantu kuwaana nga tokola Allah kukusiima, kye tuyita shiriki omutono. Kyokulabirako oba mathalani oyinza otuuka mu masjidi niwayo emitwalo 10 oba emitwalo 5, naye nga oziwaddeyo ng'enneeyayo bantu kukusiima nti ogundi ono asaddaaka, naye nga togendedde Allah kubeera nga akusiima. Mwana wattu obeera okoze shiriki omutono. Omulimu gw'okoze muyo moment Allah tagukkiriza, era obeera owaddeyo kyaweerere newakubadde nga sente zowaddeyo zigenda yamba obusiraamu, naye ate gwe ku akawunti eyo Allah tofunako. Era wobeera okoze bwotyo ojatuuka maaso ga Allah nga ku akawunti toyinaako. Eshiriki omutono tuyita riya. Ate nga Allah yatugamba nti wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddiin, tebaalagirwa kukola mulimu gwonna okujja kusinza Allah yekka mu bwomu bwe n'okutukuliza ddala eddiini ku lwe yekka yekka. Amakulu kukola mirimu gya ddiini bw'ogikola ku lwa Allah nga gw'ogenderedde okusiima, so si kubeera ng'osiimisa bantu. Kasita ogaa nti ogenda siimisa abantu, omulimu gw'obeera okoze mu kaseera Allah tagenda gukkiriza. Eshiriki omutono era nga tukiyita riya. So nga singa obeera okoze shiriki n'ogenda asumanga okunyweza obufumbo omala kusamira, Allah n'akuwa balongo n'ogenda n'obaalula, n'obeera ng'ofunye ekizibu nti kangende ku bijja emizimu nkyeka gye ginyemesezza okugaggawala, oba okoze shiriki omunene. Gyonna emirimu gy'okola mu busiraamu Allah abeera agisazizaamu. Era kasita ofa n'embeera bwetyo mwana wattu ogenda abeera mu muliro khalidina fiiha, notogenda kuvaamu. Saba Allah abeere nga tutaasa omuliro. Nolwo ebigambo ebyo eshiriki gwe badde njagala osomesako bika 2, omutono n'omunene. Ogenda mu ssawo obeera okoze shiriki omunene. Riya n'okola omulimu ng'onoonya abantu kukusiima, obeera okoze shiriki omunene. Nawe ekyo tubeere nga twewala shiriki oyo, tukole Allahu jalla wa ala byayagala, tubeere nga twewala shiriki omunene n'omutono, tukole kusiimisa Allahu subhanahu wa ta'ala yekka. Nolwo ebigambo ebyo saagala sukka kwawo. Subhanaka Allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.